Nkwaniriza nate ku Bukedde TV akawungezi kona kero programu yaffe yakkolero nga bulijjo abukyaze semakula ge manya gange. Onako ero twasobodde okubeera nga tutanulako ebigera ate netugenda mu mwoleso gwaffe ogwa banamakkolero. Jjukira programu ekkolero n'olwekyo nyenze banamakkolero ab'enjawulo wano munda mu ggwanga lyaffe erya Uganda tulabe ebiki bibazze okubeera nga boolesa olunaku olwaleero. Programu yaffe n'ekkolero etuusibwako banaffe aba Ministry of Trade and Industry nga mwalimu programu eya kwisip gite eya Quality Infrastructure and Standardization Program. Kasobola okubeera nga tambulako tulabe banamakkolero baffe wano mu ggwanga n'abo abavudde ebweru w'eggwanga. Jjukira omwoleso guno gulimu amawanga agasoba mu 28 agazze okubeera nga golesa ebintu ebyenjawulo ebikolebwa. Era guno gwe omwoleso ogw'omulundi ogwa 23. Nkwaniriza mu programu yaffe ekkolero. Sera kano mazo okubeera nga ntuuka mu kifo kino awali ebimu ku bintu ebyoleseddwa mu mwoleso ogw'olunaku olwaleero. Nsanyuse okulaba nnyabo. Kale sebo nange nsanyuse okusanga. Nze abukyaze semakula ate gwe. Bampita Sharon akola ebirungi sebo. Sharon akola ebirungi? Yes sebo. Erinnya nga lya design nyo. Nera nanti ndi mukigamba kabale ewaffe. Gwe akola ebirungi? Ye. Ok ndoza mulaba omukyala akola ebirungi. Omwoleso ogulabye otya ogw'omulundi guno? Nange omwoleso gwayo no tegubadde bubi nnyo naye era abantu bakendeera engeri gye batugaana okukolera wabweru kati tulina kubayita buyisi naye ng'era abajjabuzi bagenda beeyongerako. Bagenda beeyongerako. Ok ebintu byenda byeyimu ku bimukola. Ndabyo wano ekintu ekifaanana ejjembe ndabawo bino ebitengi. Yine kifaanana ejjembe mubikolera wano sooka okindeetereko wali eri munda. Njagala kumanya ekintu kino mubikolera wano munda mu ggwanga kuba kindabikidde bulungi era bakikola batya? Kati eno bagiyita kosta. Ani? Kosta. Naye bagikola mu jjembe kano akantu okagyamu bujja kano osobola okakozesa kuubika ku glaasi oba kikopo oba ki naye babikola mu jjembe kati tubisuubula kaleere naye nga babikola Tanzania wansi eyo naye nga Dar es Salaam sides eyo naye nga abasinga basuubula mayembe ne bagaleeta eno kaleere then ne bakolamu obuntu bwe buti naffe ne tubijjayo ne tubutunza abantu. Okay kakati akandunga kano osobola katunda ku ssente nga mmeka? Kisinziira era tuba tusobola okutukulamuliza 5,000 naye nga neera tuteesaganya ng'abantu bbeeyi gye tusobola okusuubizaako abantu ne tubatuuza ku bbeeyi nga CMB. Okay we balinyo we bali ddala ndowooza okalabye akantu kano omukyala akola ebirungi akola obulungi akola ebirungi watu wantegezeza tuli mwoleso gwaffe wano ku Bukedde TV abukyaze semakula ge manya gange ndowooza kano kaba kalungi naawe aliyo bw'okeetwalira. Bajje batuguleko ebiteteeyo obugato obuva malindi bulungi nnyo bugumu. Ova malindi waki obugato buno mubujja malindi ngate waliwo abaana ababukola wano munda mu ggwanga? Anti eddiba lya malindi ligumu nnyo okusinziira kulya wano. Bo bakola maliba gaki naffe tuyina ente era naye ngeewaabwe ngumu nnyo. Nedda si kyekyo naye nga abantu bawano engeri gye babukolamu tebubeera strong nnyo okusinziira ku buno ate ne design zaabwo nnungi nnyo okusinziira ku b'omu downtown. Omuntu agenda mu downtown n'agula akagato ku 2,000 n'akambala mu 2 nga kakutuse naye bwaffe abwambala emyaka n'emyaka n'akakowa bukoye. Okyali ku Bukedde TV programu yakkolero ndowooza olaba banamakkolero bannaffe nagambye mwoleso guno ogulimu banamakkolero abazze okukolesa abasoba mu 10 bali mu 13 omulundi guno. Era nga guno gwe mwoleso gw'omulundi ogwa 23 gambi tuli mwoleso ebyokwolesa bingi nnyo wano we ntuuse ndaba nga ntandise okuloba kati bandeetedde ekitengi kikino oba kyeŋŋendo twala simanyi okigulira mukyalawo nayambala kino gwe omwami noyambala kiri ofunye matiriyo ne tukolamu ekyomukazi ne tukolamu n'ey'omusajja ne mwambala uniform awaka ye ne mugenda kukyaki nga kyekyomufaanana. Ok akola obulungi bwati wagambye oli ku Bukedde TV kaneyongere ati gambe tuli mwoleso tukyayongera okubeera nga tambula kati eri n'edduuka lyentuuseemu bali mu kwolesa ebintu biri muno bingi nnyo mulimu ekitanda kiri wano nange nkitidde nokisembere naye ka neewalirize ntuuleko butuuzi waakiri n'abala nti kino ekitanda nakituulako ko. Njagala mbeere nga njogerako n'omwami ono ate abaddukanye ekifo kino ambuulire biri mu ssente mmeka ebintu ebiri wano baavudde mu ggwanga kyokujja okubeera nga teboolesa nagaye tulinamu amawanga mangi nnyo. Njagala nnyonyola omwami ono jebaleko se kali mukamwai naye jebaleko amanyago amanya Seremba Joseph Seremba Joseph yeah. Joseph oba Joseph Joseph Joseph
ebintu byenda bano birungi nnyo. Yes, babikolera ano munda mugwanga oba yamukuba kubazo okolesa abavudde bweru wa gwanga. Ebintu ebisinga biva wabwe mu nsi yabwe China ni bajja ne babyolesa wano. Naye okutwalize wamu gendera ddala nti bino edduuka fe wano wetusangibwa. Naye nga tubisuubula okuva ebweru. Okay. Kati bino ebitanda byo tubikolera wano. Tuleeta matiriyo. Naye sigaide kyonna tukolera wano n'okwasembolinga n'okubipanga kona kuba kwa wano. Okay. Ate olujiruli lwe ndabyo tunulanga omuntu. Olujiruli tunulanga omuntu nalwo tulukolera wano tuleeta matiriyo tusobola okukolera ekipimo kyonna ky'oyagala. Okay. Olibwa abanga alina gundi nga eddiro nga ddene. Nga kuluji. Ya omuntu waba alina eddiro nga ddene. Tukola okusinziira ku kipimo kyaba alina. Mutandikira ku bbeeyi ki olwo? Tutandika kakadde kamu n'ekitundu. N'okwambuka. Yerukoma okugejja ze sente zikoma okweyongera. Okay. Yes, sir. Atulaba ku Bukedde TV, egamba oluji ndowooza olulabye, oluji lutandikira miliyoni emu n'ekitundu. Muddeyo ne mugamba ate oluji lwa bbeeyi bweti bagambye emu n'ekitundu. Ate kino ekitanda kya sene yammeka? Kino ekitanda kiri kakadde kamu emitwalo 85. Mama mia, sene mmeka? Kakadde kamu emitwalo 85. Kakadde kamu mwe mtwalo 85 nga weba katulo etera ze sente singa yo kuvento no kuchyo kuba aliwo ne che milioni 2 mwe mtwala ana che kine kiri wano milioni 2 mwe mtwala ana no mfaliso gwako byo nabe nambi kuwerako akati bwe nchitwala che chenja olwo maina za labalongo oba shwa dio mchai no za labalongo kama lo kubera namba wano oli ku Bukedde TV ekitando okirabye ne kiri che milioni 2 mwe meka agambye shwa dio watazala balongo manyo yo mubi bubi. Kubazo kubera ngo chali ku Bukedde TV ngate wano wetuli waluo emifaliso emifaliso ejiyogerwako jomi gumu bakajikola mukoyiro lino bangami ndi emifaliso ejabwe jitusa ne miaka 45 ngo mfaliso tegwichuseko tegwononese si jino jogama nti omwana afikide omfaliso omfaliso atene guvunda no emifaliso jino juwangalira ddala njagala omwami ono abirenga tunyonyola factors cheze zenjawulo era bakola batye emifaliso jabwe okubeera ejebeyi enungi atenga migumu amanya gosebo. Mampital Mr. Labanya Walter Ola. Ola Labanya Walter. Yes. Olala Ola Lotunu. Si Ola Lotunu. Ola. Ola. Double O-L-A. Okay. Mr. Ola. Yes, sir. Emifaliso jino jimala banga chila mujukola mitia. Mifaliso jino zituwa kumala banga nene nyo. Kubanga egiri zitukola mifaliso jino. Isingira abantu jino. Factory endala. Kubanga tuina secret za pe formula ya pe tebasoba kujifuna ngaba na bakokokola bayina yawe ba pepsi kola bayina yawe na pe tuina yafe ka secret yafe tese tefte wali form park bendala isoba kujifuna kubanga yeyo yafe eyo yafe nyo. Okay. Tula bande mifaliso jiri ku bei ya waguru wa mu Uganda che ki jifule je bei eyo mifaliso za pe mugumu nyo bei eri waguru nyo esinga abalala kubanga formula nako gambe density ya feri wagulu nyo esinga ya balala ya feri density 25 wala batika ko density 18 19 eyo era price era wagulu nyo kusinga abalala. Okay. Kakati nga munama kolero obo kolero eri kolero mifaliso nga zze kolesa government wa wenya uwandi yagadde kuyambe solo kubera nti ofuna smooth running ebirimu jo jitambule bulungi n'abantu batwale mifaliso ku bei eyiyagaza ndakuzindo waliwo factories endala yingira ngaba bu Chinese bava obulaya ba Chinese baleta ko cheap mifaliso cheap product mu market kubanga bo baba wa tax holiday ne fe tubande munchi mu business mwaka asatu 30 years pass ne kati tax holidays bachi wadde kati boba bajja ne fe tuli aba taxes za bali ku tax holidays bali abaleta cheap products kiri tuba kukukola chi ku compete ga now na bo kubanga boba bajja tax holidays bichi vat bakola ne fe taxes ali wagulu nyo electricity na ali wagulu nyo cost of paying workers na fe ali wagulu nyo kiri so that's why our products are very what very expensive. Okay, mpasi nandi yagadde okumanya nti kati awo omufaliso gwandi bade kusente nga mmeka senga mufunye tax holiday senga emisolo jiri wansi gabino ebya abantu baba yagala tujitwala mu somero nga abana every common man 36/4 inizo kupira nga mutwala 5 nefe kati tutwenda mutwala mmeka mutwala mwenda okunyonyola kwa munna makolero oyo nze kunkwatidde ko ddala nentegeera mu ate ebintu bingi byembadde simanyi naye byebadde tomanyi nti omufaliso wandi bade kugula emitwala 5
wabula olwensi wanga nno bana Uganda tebafuna tax holiday ebango omuntu lyamala tasasula musolo wabula nga te business agitambuza nga kino government ekiwa bannaffe abeeyita bamusiga nsimbi bone bawa tax holiday nga ensonga lwaki emifalisi ejaffe giri ku buseere nagukuguza emitwalo omwenda gwandiguza emitwalo etaano agambye emifaliso gino ejaffe gikolebwa wano gusobola okutwaliza omwana n'ogumuyingiza kangeze P6 nayingira mu kisulo n'abeera nago paka sini ey'omukaaga nga ayina omufaliso gwe gumu ekita kyasoboka olw'ensonga nti nno abachina bali tejaabwe gikola katono ne gigwawo bingi byannyonnyodde oli mu pulogulaamu yaffe ya Kkolero nga ndi Omwoleso wano e Lugogo. Butelevu ne gambo chali ku Bukedde TV mukasera kano mazo kubera tenga nyingira Kenya nyingide ndia Kenya nti area no jeni mu wano labe mbaye gaulu Kenya Post Authority kibakitegeza bo bali kubya amwalo guli ebintu yafe biyingira bitya au kibavunanyizi bwako ebintu yafe bivudde bwerwe emitala wa mayanja jukira waliwo omwalo ayanga side yeno waliwo jinda bajeti jibatade ko Kenya Pavilion nga bo bakolate ku bintu bo kyentegezeddwa te ku mudala guno bo ye reception ebera eriko ebintu ebimu kwebyo ebikolebwa mu gwanga erya Kenya mubamu kubazo okolesa mubamu bintu ebikolebwa mu gwanga erya Kenya mulimu eddagala ly'engato ne muberamu engato z'abaami n'abakyala ne muberamu ebintu bingi sijja kumeya kinna kimu wabulanga guno gwe mudala nawo baze kiraga nti n'Omwoleso gwa ffe gujumbiddwa nnyo ku mulundi guno kino kikopo kyoba kyakisimanyi nenga kinakide ndaba Best Country Pavilion bebasinze mu exhibition eno nolwekyo gamba nno gwali eyo Omwoleso gwo guba mulungi nojja nolaba ebintu ebyenjawulo oyiga bingi naye ndabika yago ngwagadde nnyo kiraga nno East Africa tukyakwataganira ddala nga tulina omukago ogwa East African Community kaneyongereyo tukyali mu Kkolero lya wano ku Bukedde TV mu kaseera kano katumala okubeera ntugenda ko mukuwummulako tukomewo n'ekitundu kyaffe ekyokubiri ekya pulogulaamu yaffe ne Kkolero oli ku Bukedde TV Abucha zisema kula gemanya gangi tewera ya program ya fero ekutuzwa ko na papa minister of trade and industry nga muyo muli mwe kitongole cha kwisip choinzo kuita quality infrastructure and standardization program ekivunanyizibwa ku mutindo gwe bintu oli ku Bukedde TV katukomeo